Bokede fama lady embotikize kuletide pade jasizi mbuti embotikize kalakata ena bila mchisawe wankulukuko kusande no we dogiri ya ngeteka teka zigena masungu chifuri ya kutane kusabile zio kumacha kutusa kutunako ira wakupo kutulise video lira ngabia kutane kusabile zio chiro kwa sana ba imbi ya soma kumiabili wakule munda mdokta Joseph Camillion Rema Namakula David Rutaro Nabala ngakulilo kutekateke bifuru mfishing group yori ya nabuma wala mbolo la tugena kwela ne fireworks kubanga tu celebrating 10 years tugena kwela ne chopa egeno kutambuzamu abantu bafaba naba winnings omukisa twagala mukere nyo kubanga chopa tutandika sawa nya wono jira kusawa mkaga chopa egena kubewedde swagala mukere nyo tuline chugo tuina abayimbi banyi bawera basuka mu 25 tuina ebyogaba bingi tuina treasure hunt tugena kusula opapula mu kisawe kino nga kapapula bokalonda kali ke mitwala 5 tuchikuwerawo mu cash nabo kuzaba kede famo kulika ibanda nesu na bendi waso kubuza kubagizi babwe nolva ne bakubiriza abantu okuje wankulu kuko okubaja kutiza nga bokede famo wiza emyake 10 kakati banabuddu banange oluna amalizo mpira tewali kudda masaka ekuwa tugenda dizimira busega kakijagala kulabula abapi bambi tota wana kubanga batadde wano machine ekulengerera chengera ngojia kuteka kaka akato akamiyo bajja kukwa ku mulyango tuka watukula ntiguli na bakuna ye mujina basike investments abatonde motoka bakuzetikiriza mitwala 5 badegeza ndi basami form okujja kuzinukede famanga weze miaka komi CK Investment Kabaka Njagala Road tutunda emotoka empya nezikozeko tuyozayoza bukedde okweza emyaka 10 asatu mwetano ana mwetano atano mbo wa for this motel sangi we najira nkombi bakuzitikiriza mtwala asatu kazino za kuwe wakastoma babwe sangi wa kuwamala load najana nkombi ochamira ku masanyalaze mujje mutuwagire tusazewo kubadizaako wa customer afa tuwagide nabana mumbuti embuti nabana moyongero okujja buli anajje ogenda funa ticket yembuti embuti ojjo wagire for this motel Rachel no kalakata karakata njya kalakata ono kalakata njya kalakata ah demuka bifuwa ku kedde family musitule bitoli bya bayimbi olwali rwe tongo sente katike zokwagira omuyimbi olubeka kasi abanyidwa nga yanga mulo mu bivulu byanga bya kutandika nga lumu mwezi gwe 12 omwaka kuno ku front page ezana mu chivule chitidwa ulira bino concert Bukedde TV evuda yo ne gamanti ha toja kola weka toja kutambula weka Bukedde TV ne tumukwasiza ko ulira bino concert na kusomwezi nga lumu December Bukedde TV tujuwa kide ne nga era sifefeka manager yo wali okulabenga songa zitambula bulungi December ya muna Uganda laba Bukedde TV alunako lwalero subire chintu echenja olokuva mu yanga mulonga lumu December ulira bano live concert era njagala bwagizwa yanga mulo mwe na mu gemu mpagiro kuvira dalaku bad my damn can do me na mpaka wano yanga mulo subiza bana Uganda huyimba enyimba ezo namu